Sabbiiti ewedde, ababaka abaali baludde nga bakuŋŋaanya emikono gy'ababaka ba paalamenti egisemba okuleeta ekiteeso ekijjamu bakamisona ba paalamenti obwesige lwe baamaliriza enteekateeka eno era ne batwalayo emikono gino ewa kalaani wa paalamenti. Tuwaddeyo kasero kalamba 177, tuyingidde 189. Kati olwaleero lweziweze ennaku 5 bukya ekiteeso kino sipiika wa paalamenti akifuna, wabula yakulemberamu enteekateeka eno omubaka wa Lwemiyaga Theodore Ssekikubo agamba wakati nga wasigaddeyo ennaku 10 zokka, sipiika wa paalamenti tannaba kuvaamu kanyego ku nsonga eno wadde okutegeeza ababaka ku ddi ensonga eno lw'enaaleetebwa mu paalamenti ekireetawo okusoberwa. Tusaba ffe nga bapetitiona ffenna, tusaba sipiika atuwe notisi nga tetunava mu mbeera. Afulumye notisi, kino si kyakusaaga. Ate ali busy akola ki? Afulumye notisi ababaka bebe nga bamanyi olwaleero Lwakutaano, ennaku ziyise 4, esigadde 10 zokka. Ssekikubo agamba mu kaseera kano bakitegeddeko nti waliwo n'enteekateeka ey'okusindika ababaka ku ŋŋendo z'ebweru w'eggwanga ng'akagenderera ababaka bano baleme kubeerawo ekiteeso kino ekinaaleetebwa mu paalamenti, era abasabye eŋŋendo zino okuzizira. Tutegeddeko n'ekirala, ababaka bagenda kubawa obugendo gendo bu trips obwo bwe babategekedde, muveewo, temuvaawo, temutambula, temugeza ne mutambula. Abagenze ddala salama, mukomeewo wano e Nairobi. Mulimba ne ku ssaawa 12 olinnya ennyonyi n'okomawo. Ate temulimba, UNAA tennaba kutandika. Twategedde nti mugenda kulindirira UNAA, wulira nti bagende batuule eri okutuusa UNAA lwenabasangayo. Temutuulayo, mukomeewo kubanga omulimu guli wano ogw'okukola. Ssekikubo agattako nti n'enteekateeka yennyini ey'okutambuza entuula za paalamenti mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kimu ku bigendererwa eby'okulemesa ababaka okubaawo ng'ensonga eno eteereddwa ku binaateesebwako, era asabye bannansi entuula zino gye zinaabeera bafuumuule ababaka bonna. Kubanga kakati ekisaliddwawo nti paalamenti zigende zituule eggulu, zigende embalala, zijje wano ewaffe e Masaka, Embaale, ago gonna gonna malya ga nsimbi. What is it that cannot be done here? Those are all tricks of running away from our debate. We are not going to accept it. Ye omubaka wa Aringa South Alion York eyatembeeta enteekateeka eno ne Ssekikubo agamba singa ennaku 10 ziggwako nga sipiika taleese ensonga eno mu paalamenti, baakusaba omukulembeze w'eggwanga paalamenti y'omulundi guno yonna agiyiwe. 10 days elapse if the speaker does not put our motion on the order paper. This parliament must be dissolved by the president, and we shall do everything possible to see that it happens. Okusinziira ku ssemateeka wa paalamenti, ekiteeso ekika kino bwe kituuka mu mikono gya sipiika aweebwa ennaku 14 zokka okukiteeka ku lukangaga lw'ebyo ebirina okukubaganyizibwako ebirowoozo, nga ku nteekateeka ya Ssekikubo ne banne, sipiika wa paalamenti asigazzayo ennaku 10 zokka era ziggwako ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi guno, era wano buli omu alinze okulaba kiki paalamenti kyezzaako. Hasif Sekiwunga, BBS Terefayina ageesigika.